Minister Misa Kabanda owa Kampala Affairs avude na yogera ntiba ADF deserters banji bali mu Kampala ne Wakiso ne batide okwewayo mikono ja government nesonga lwachi batide okwewayo obokuwanika azogedde byonambi kuletede ku the buzz yuchi na yetu kugamanda subscribinga onyigene kadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwena amazo kusubscribinga mwebale nnyo namwe abachali ku the buzz yuchi chemukola chamanyi dala okubanga muche 10 de kumukutu baganda bafe abali mu diaspora big up okusinzira ku minister wa Kampala Affairs Mr. Kabanda avude nayo guarantee ba ADF deserters banji bali mu Kampala ne Wakiso wabula bali kubunkenge bali kupaniki amanyi batide okwewayo mu mikono ja government era nesonga lwaki batide agamanti ba ADF deserters bano esonga lwaki tebewayo mikono ja government batide nti oluvanyuma lw'okwewayo bayinzo kuddamu ne bakwatibwa nokuva victimizinga so agamazize zimu kusonga lwaki batide okwewayo bobo jukira bulungi emabega kwao bomu nga zisitandise okubwatukira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo abamu ku bantu abeewaayo ba ADF deserters abali beewaayo kuva mu biyekera mu ggwanga erya Congo gye basinziira mu kampu zaabwe batandika okukwatibwa nga ebitongole bya security baba suspecting okuba nti bakya collaborating oba bakya connecting n'abayekera ba ADF nga bakimanyi nti waliwo Amnesty Act eyayisibwa mwaka gwali ogw'enkumi ebbiri Parliament yavaayo neyisa Amnesty Act ngegamanti singa omuntu yena yena omuyekera alwanyisa government yeewaayo mikono gya government ayina okusonyibwa addeyo mu bantu ba bulijjo bamuwe n'entandikwa so ye minister gamanti ba ADF deserters banji batidde okwewaayo banji bali mu Kampala ne Wakiso era gamanti ye agezaako kulaba nti abamitinga naye bagamba nti esonga lwaki batya bagamba nti singa beewaayo nabo bayinza okuddamu ne bakwatibwa nga bannaabwe ffenna tubadde tulaba abasiraamu baze bakwatibwa mu ngeri ez'enjawulo oluvannyuma lw'ebbomu okubwatukira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bagamba nti bano bakya collaborating n'abayekera ba ADF abasinzira wali mu ggwanga erya Congo wabula minister Misa Kabanda gamba nti alimukola enteekateeka yokulaba nti bano ba ADF deserters bamitinga President Yoweri Kaguta Museveni basobole kulaba nti beewaayo mikono gya government basobole kufuna amnesty era singa bafuna amnesty kiba kitegeeza nti babagenda kuddayo mu bantu ba bulijjo babawe entandikwa baddemu batambuza obulamu naye songa lwaki abamu batya okwewaayo bagamba nti banaabwe abeewaayo ne basayininga ne Amnesty Act ne babaleka ne baddayo mu bantu ba bulijjo baddamu ne bakwatibwa ebitongole bya security nga bagamba nti bakyakwatagana n'abayekera ba ADF era isonga lwaki bano batidde bali mu kwekweka tebaagala kwewaayo mu mikono gya government naye minister Misa Kabanda gamba nti alimukeza kulaba nti akola ekisoboka bano bamitinge President Yoweri Kaguta Museveni basobole kubanga beewaayo baddeyo mu bantu ba bulijjo baddemu batambuze emirimu gyabwe nga bulijjo esawa zino ekiriwo okusinziira ku Operation Suja egenda mu maaso wali mu ggwanga erya Congo eje erya UPDF neje erya DRC Forces bali mu kugenda maaso n'okulaba nti bakola ekisoboka okulaba nti bayiga abayekera ba ADF era esawa zino sofa kampu z'abayekera ba ADF ezisinga zasobola okubanga zikapucharingibwa eje erya UPDF neje erya DRC Forces tulina okubanga tubawa credit ya maanyi so sofa ekiriwo esawa zino amawulire agatambula galaga nti ba survivor abayekera ba ADF bali mukudduka nga badda mu bitundu bya Mount Rwenzori wabula eje eria UPDF bagamba nti bagenda kola ekisoboka okulaba nti babakubira ddala bamanye nti ekyo naki kiwedde era ne operations ezokulaba nti bayiga bakomanda oba bakulembeze abokuntiko abakabinja kabayekera ba ADF nazo zigenda mu maaso era esawa zino wenjogerera abamu ku bakomandazi baabwe ba top commanders bali mukukwatibwa ne Musa Baluku omuddumizi w'okuntiko owa kabinja kabayekera ba ADF esawa zino anoonyezebwa sofa embeera y'obwete bwekyali naye the buzz UG tukyaliwo tukugamba nti subscribinga gwatana bakusubscribinga onyigene kukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna mwena amaze kusubscribinga big up.